siba na program okujja ko ebira ku YouTube kakati ku loko bibi nembeera ku SK Mbuga kusawa satu nekoma kutaano ku loko satu nembeera ku BT kusawa satu nkoma kunya ku loko kuna nembeera ku ABS ntandika sawa satu nevako kutaano ku loko kutaano saa kumi na bbiri mba ku Impact vako sawa kulo mukaga mbeera ku paalo aha kati ku Sunday nenzirayo ku SK Mbuga